Ayina family enamba omuli omukyala oba abakyala? Akyala. Ayina abaana be yakwata 10. Abitex. Abitex. Abe Musinguzi, mutegesi w'ebivulu, yategekanga enkuuka, yategese ekivulu kya Alien Skin. Ye yatwala abaana be 10 ku byuma bya DNA. Yakomezaawo ogu nga yewuwe. Ekyennaku nga n'owuwe gwe ekyuma gwe kimuwadde zolo. Naye ndowooza bwe yagenda ng'okuba ebivulu, otegeka ebivulu, ng'eno bakayanda kye beekola. Gamba omukyala, bw'oba owulira nga it is a must ng'oyagala kwenda, ng'oli mukyala mufumbo, naye ng'owulira gwe etteeka olina okwendako, mala kuwaka. Mala Mala kuwaka. Ate nga bagamba bw'ofuna obuto, simanyi baana oyinza osobya omwana, simanyi biyinza kuba. Obusobe babuwonya, kyokka ate DNA tevumulwa. Eddagala ly'omwana asobye gyeriri. So omukyala ayagala okwenda ng'olira kigaanye. Ng'owulira gwe olina okwendako, mala kuwaka, making sure nti omaze kuwaka. Bakuyita kufuna lubuto, mala Kufuna kufuna lubuto. Ente yewaka. Ensolo yewa kufuna lubuto. Mala kufuna lubuto. Okakase olyoke nti ogende mweruli, omanye balukedde nti mweruli. Lwagundi ndufunye mu maka gano, olyoke ogenda okola ki? Ogenda otandika Oyende. emirimu emirala. Bw'oba gwe owulira okwenda, bw'oba toyenzeeko tokula. Oba tukyuseemu tugambe nti abakyala abafumbo obeera onaayenda oba at least genda ne kalimpitawa kazannyewo. Abantu bangi era bagenze nazo. Ne batuuka Ezimu ne nezaabika, biwooma. Ezimu nezaabika, ezimu bwe ziba tezaabise ne bagikozesa ne bagikozesa mu bukyamu. Naye nga Abamu ezaabika, mpulira babyogera nti tezaabika. Wali obaddeko n'omuntu neyabika? Nze. Ah, ah, nze, naye ng'abantu bangi batuwa obujulizi nti Kale tugenze walaba mu twambadde firimu, obuntu bibadde- obwo, tugenda omaliriza akazannyo ng'efuuse sikaati, nga kafuuse sikaati. Kondomu ng'efuuse sikaati. Efuuse sikaati. Kondomu Nga kondomu ngisigaza mwana ku bebanga kiwato. ngumu nnyo nnyo. Abamu ennyambala ennyambala Esigadde mu kiwato eno waggulu eno bweti. Waggulu, aha, ng'eri wansi sikaati. Ng'efuuse party dress, efuuse party dress egyogobera bugoberezi bweti. Abamu ekirala, abamu tebeetegeka bulungi, friction nejabya. Naye yeetaaga Olwo tugenze ku bannabukalu. Aha, Friction negikwata bweti. Friction negikwata. Negikwata oba negiyuza. Negiyeyulika, mukulu n'asigala mu sikaati. Gwe mulowooza mwambadde, kumbe mukunamye. Otoka n'owulira nga obuwomerezi bwongedde butabuse. Saaga ne duniya. So ekyo nakyo nekibeera awo. Abalala time etuuka nagamba ankakooyi. Abamu bamanyi okwekwasa abaami, mbuuze kajja kundeeta akawato. Kajja mweta akawato kati. Mbweno gyemusibira ereeta akawato. Ebyekwaso Eno agujja esibira bweti. Bwojja muleeta Ejja akawato. muleeta akawato. Nemwekanga mukomye ku Mu luutu ddakiika ezo yakubiri, entonotono. Nga mukomye ku luutu yakubiri Ne oba mugigyako. eyokusatu nekola ki? Ne mugigyako. Nevaako. Nze ŋŋamba omukyala, bw'oba owulira Abamu ebookya. tekyebeereka. Simanyi ekyo kyejja kuleeta Balalu. infection, simanyi biki n'ebirala. Bingi. So ŋŋamba omukyala, bw'oba owulira nga it is a must ng'oyagala kwenda, ng'oli mukyala mufumbo, naye ng'owulira gwe etteeka olina okwendako, mala kuwaka. Mune Uganda, tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupiikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo, tweyune. Ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru, twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu, toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 0 7 0 67 94 729 oba 0 7 8 29 52 155. Kale omukutu gutandika okusinzira okuba nga tukuweereza. Nze Sonko Muhammad. Muli mutya? Ndine Angel Marina wano ku kamera. Tuli Sonde, Sonde tuba mu division y'e Goma, tuba mu Mukono District. Mukono Municipality. Mukono ya Mukono Municipality era ye Mukono District. District, yeah. Yeah. So omubaka wano Betty Nambooze Bakireke. So tuli wano eno, tuli kumpi, in fact kinnya na mpindi newaziikibwa mukwano gwaffe Kapeesa. Twaliko wano omukyala Ndagire oba omumbejja Ndagire wiiki ewedde nga tuzze, taata wa Kapeesa nga atuyise okujja okulaba ogubaddeyo wali amabalalo nga baagala batunze, agamba batunda, batandise n'okuba nga basimula ne tukola emboozi eyo ng'ebyenfuna birakabika nga bye bireese obuzibu eri taata n'abafamire abalala. Ebintu by'abantu abasengula abafu nga bw'obeera olaba ye mu mateeka bagamba batyo bateraganyiza ddembe lyabwe, kiba kitya? Eddembe ly'omufu liba limugiddwako. Omufu aba n'eddembe ly'okumuziika wabali n'abeerawo paka? Kisooka kya byonna, si ye yeesalirawo. Abaako obuvo n'obuddo gye tuyita ennono. Ngalabe nga yoga nti yafudde era agenda kuganzikibwa ku bijja by'abajjajjaabe. Emirundi egisinga abafu abo babaako be basangawo. nga bwe bujjajjaabwe, yensibuko ye. Nga bagenda omuziika nga olwo bebaziika already. Naye wano wekiri waliwo, in fact, by the way, omuwandiisi w'obutabo obw'olulimi Oluganda gwe bayitanga Wycliffe Kiyingi, wamuwulira? Aleka yawummula. Ali awo, obadde okimanyi? Bamuziika awo, namaze kujja luvannyuma nga Wycliffe Kiyingi ye jjajja wa taata wa Kapeesa. Wakapeesa. Ya, nga bamuziika awo, ali awo Wycliffe Kiyingi. Batugaba bali basajja bamanyi, oba yalina Ssekabaka kye yamusiima nako olw'okuba nti basosowaza olulimi Oluganda. Naye nga olaba ensi nga bwetambula, omufu bamuziika ku ttaka eryebbeeyi, aba tatwonoonera bwonoonezi fe aba basigaddewo nga tukyetaaga sente. Nze Mumbejja Ndagire Winfred, okwogerako ku nsonga eyo, ekyamazima, mwami Sonko, nze we tuli kati ebintu nga bwembiraba, palamenti ebulako bubuzi, ndowooza kuleeta tteeka Bannayuganda nabo batandike kwokya bwokya bafu baabwe. Kuba olwaleero Abayindi. Ng'Abayindi, Abayindi teboonoona ttaka, bamanya ennaku yaabwe, ettaka lyabwe lyattunzi, bazaala nnyo ate bali watono. Bangi. Bangi ate bali watono, so nga bwe batandika kugamba nti kati tugazetinze gano amalaalo ga gundi, biri bijja bya gundi, besanga tebalina bwe bakyaziika. Bo basalawo bulungi nti omuntu bw'afa aba takyalina mugaso, aba Mwokye, afuuse mwokye. kisuulibwa. Ye tumwokye bwokya, tukwateyo evvu tuliteeke mu kacupa, tufune mwe tukola ki. Ya. Kaakati bo kye basalawo, nze ndaba Uganda kyeddiridde. Olwaleero omwana akwata kitaawe n'amusimula, n'amusimula n'amutwala, oba amusudde mu mwala oba baguzeewa, nga ye N'amalayo takyafa, n'agasimawo. N'agatwala ne babapakira mu bukutiya ne bagenda ne bayiwa gye babayuye. Atudde ewantu, batta ssente, ettaka likuze, litunako ekyeyokya, ye ali awo yawoza wenawummulira. Owummulira waani nga ye afa obwavu? So ne So bw'aba besanga basengula obasupportinga, obawagira? Si basupportinga. Nange sandikyagadde nga nawe nawummulira bwe mwampummuza gye twayitanga enju ey'olubeerera. Kati eri yakuwummulamu kayala, efuuse yakuwummulamu kayala. Then abakutegeerera olw'okuba oba wagenda ne bakkanyuka gye bakkanyuze. Ne bakuteeka mu kaveera mu kakutiya, yes. Mu kakutiya ne bakutwala ne balina bayiwa. Obukutiya obwo obwa sukaali kiro mwe bateeka 50. abafu ennaku zino. Ya. Ne babongerayo. Yes, ne bakusudde gye bakusudde. Kuba twaliwo awo, obeera byanfuna bye ebyakaluba eri taata abeere waka akuumawo muzeeyi wa Kapeesa n'abalala b'ekika, nga balaga nti abantu babakoze eki. Ah, bamaze otunda ebijja, balina okubajjawo lwakuba interest yaffe nene yali nnyo nnyo Kapeesa oyo. Kapeesa. Kuba gwe twajja, gwe twamanya okutya netuziika, lwakuba nekangira awo okulaba nga n'omwami Wycliffe Kiyingi yali omuwandiisi w'obutabo bw'olulimi Oluganda, naye nga yali side awo. Naye bw'otunulira kati ebintu nga biba bitambula, kati ffe abakyali abalamu tunaagoyinga wa? Ekibuga Omuntu agoyingewa? Ekibuga kikula buli kiseera, ebintu bitabuze. Bw'oba oli mulamu, ng'okyali mulamu, pulaninga ng'opulaningira wala, naddala mu mbeera ez'okuwummuzibwa nga ogenze. Olwaleero omuntu bano abawoza nti njagala ku kibuga, njagala ku kibuga, nga Bwe baba w'olowooza n'okuziikibwa, ebyokusengula byo leka nga owandiise nti bwe munsengula nga munjiwanga mwala gw'egindi, kubanga olwaleero ettaka lifuuse akataka, litunda nga keeki eyokya. Abantu baffe tebakyatukwatibwa nsonyi, tekikyaliko mbwe famire yange abaana tebajja kunziikula. No kyo mbadde ŋŋamba omuntu apulaninze obulungi, pulaninga ng'ogula ettaka lyo ewala n'ekibuga, omanye nti bwenfa ndese enaamye bantwala ngaeyo, ne bwoliwummulirayo emyaka 100, kuba nakyo ekibuga kigenda kikula, kisenserayo era Time etuuka kituuka. nekituukayo. Ye, waki kikusange nga mutaka waggwamu. Naye abantu batuuka bagwanga. Baggwamu, batuuka ne baggwamu. Nze batuuka wendo. osima ne Eh, keesi nga mu kibuga toliiyo. nga tekiriimu kirimu. Emyaka nga giweredde ddala nga 100. Yes, bayinza obutakusangamu eyo newejjerera n'ogamba navunda nenkola maniwa ku ttaka eryo, basanga navaamu okusinga okuzunza amagumba go obuwanga kawangako n'obakuzika nga tokyawera. Eh. Okay, bana etuyitidde wikizi, naye gwalibadde omulamwa gwaffe gwolunaku olwaleero gwalibadde gwa DNA. DNA etabuse, walibadde akawo nonoonyereza nga gwe omumbejja Ndagire nti ddala ndi mumbejja, okitegedde kyentegeeza? Nkitegedde, ssebo. Wali nga ggwe wali okozeeko research nomanya nti ddala ebyaddala ndi mumbejja, oba kati gyo maama alabika newalala gye yangaba? Ah, nze Mukama mmwebaza nti mami bwe yanzaala nenfaana nnyo kitange, nafaanana nnyo taata wange nnyo. Okufaanagana si Luganda. Oba oli awo, naye nenfaanana nnyo taata wange nnyo, Oba nnyo, engetaano nnyo, nnyo. gyakuliriza ng'omaze okugenda mu lubuto, oyinza okukyuka n'ofaananaye nga ye yakolaze keya. Tekiriiyo ekyo, tekiriiyo, kiba kizibu. Eh. Naye nze nenfaanana nnyo kitange. Ate kitange ne bwe yawummula, mami mami wange ye gyali, mami yandinkinyizaako nanga mwana wange oba taatawo bwe yafa, Oli mukopi gwali nnyo. Omanyi, aha, si yoyo, nsaasira, taatawo ye gundi, era takisiinyangako maama wange waali. So nenekakasa nti ngwa mu famire y'abalangira Abantu n'abantu. Basirika n'agamba nakuuma ekyama kankikumye eddala. Waliwo omuvubuka juza wesbifa gwe yakolako story, ali myaka oba galinga nga 40 plus, naye ng'ali ku maama we amubuuza taata we. Yafuna akasente ke nga teyekakasa taata oyo, alabanga batafaanagana bulungi, agenda mutwala mu DNA. Era nga Omwana si atwala we. taata mu DNA nga si taata, si oyo. Kituufu, oluusi omwana oyo teyakiroota buloosi. Abaana abo naddala gye basomera, gye bazannyira, bafuna obuntuntu obwo ne babagamba mu matu, naawulira ababyogera, ab'emirirwano, ab'oku kyalo nga babyogera, ogwe nno okyali awo, oyo taata si wuwo, oyo omwami gwoyita taatawo si ye taatawo. Mpaka se yali ewaka ayinza obbanga. Aha. Kati omwana oyo naddala abalenzi akeera nagaa ne mami nga mpulira boogera we bati ne bati ne bati, amma ono daddy si ye daddy wange omutuufu. Kirengera, yes, tekyava buvi mu bbanga nekimugwako, yabiwuliranga mu busitole sitole bw'okukyalo mu mikwano. Kwe kujja n'abuuza maama, ate oyo yayambibwa mami we n'amukola ki, n'amugamba nti ekyamazima si ye daddy wo, oba obuusabuusa bw'oba osobola teekamu ssente tulabe ekiddako, n'agenda neyeekebeza n'azuula gye bamuzaala. Eh, kati ebya DNA ebino, olowooza omuntu DNA ogiwe supporting omuntu okola DNA oba gwogamba, "Ah, Nze nno ng'omukyala omuganda nazzikuno ng'omusajja tabalirwa nzaalo. Ekitamulabaliza nga nzaalo era byebimu ku ebyo nti bayinza okuba bamubalira abaana 18. Nga alina Ne mu asatu batuuka mu mukaaga. obbaalula ng'alina abaana be 6, sinakindi n'okukola ki n'okusukkawo, kyebava bagamba nga nti tabalirwa nzaalo. Then ekya DNA nazzikuno, era nga DNA zikolebwa mu bika byaffe gye Edda, tusibuka. edda. Yes. Nga bazikola batya? Ah, wabangawo emikolo gy'ekika munga ennyimba ezo, okwalula abaana abalongo n'abaana abatali balongo ne babaluliramu, naye okusinga ennyo zaabanga nnyimbe nga zigatta nnyo abantu avudde ewala ne ebule nebweya ne bajja olw'olumbe olwo, omukolo ogwo ogwabanga mu famire. So mu lumbe olwo ekiro ekyo wabeerangawo omukolo ogw'okwalula abaana. Bakikolanga batya? Baddiranga omuzigo omuganda. Wabula nga nkuzizaako emabega katono, maama yazaalanga omwana ne bwaweza emyaka 20 nga tannayalulwa, tatuula kalirake. Eh, buno bajja ku lubuto. Aha. Bwe bakwata bakatereka. Nga bakatereka, bwe kavaako ne kagwa ng'akatereka, nga kapreservinga bulungi nnyo, emmese ne zitakabba bwe bityo, n'akatereka ng'alinda omukolo guli ogw'okwalula abaana. So mu kwalula abaana abo baleetanga omuzigo omuganda ne bateekawo ekibbo, ekibbo bino ebiruku ebyenjula obulungi, ne akalira ako ne bakasiiga omuzigo omuganda ogwo ogwabanga omuzigo omuganda Wadde konko. Omwana ali myaka nga kumi Ne n'abiri. bwegyabanga 30 ng'omwana oyo wawaka nga bamaye tasuula kalira. So omukolo ogw'okwalula abaana nga akalira ako bakasiiga omuzigo, nga kazitowa bulungi nnyo, ojjukira kaba kakalu. Bwe kazitowa nga bateeka amazzi mu kibbo ekyo wakati mu ddiiro, mukolo gwakwalula baana. Ekibbo bakiwa amazzi ne gatafuluma? Ye, kiyinza otuuyana wansi n'ekibbo Baliwamu amazzi ne gatafuluma? Ye. Ekibbo? Hey. Ye, ebibbo bye balukanga obulungi ebyo va kati bino bitulukisa simanya ensansa ebyenjulu n'obukeedo, nga baluka bulungi ekibibbo ebyo, nga bayiwamu amazzi, nga bateekamu n'ensaano y'obutiko obuganda gitwandiise emirandira gy'obutiko. Bagiyita nkenga. Simanyi Eri bulungi. ettaka eribeera ku butiko bwansi obwo. Eh, wansi ettaka Ekibaala eryo lye bakulirako. Eha, balikazanga ne balitereka nga baliyiwamu, then n'omuzigo omuganda, omuzigo ogwo gwayambangako akalira ako okuzitowa. Kati nno nga bakakwata nga bakateeka mu kibbo ekyo. Mu Bwe mazzi, bakasuula ggulu mu ku mazzi, mu mazzi, yes, nga kakka. Bwe kakka wansi kamalangayo ekiseera ne kadda ku ngulu ne kalyoka kaspinninga ne keetoolola ne keetoolola, olwo enduulu neeraya mu ddiiro. Ng'abaana abatudde beetolodde bwe bati. Aha. Taata wali ne maama ne Eh, bajjajja olwo essaawa n'abalala. eno bateekamu kandagire ne keetoolola ne keetooloola nga enduulu ekwata akati mu nnyumba nga bamanya oyo bamaze omwalula. Eh, maama wo ng'olwo bayinza n'omuwa ebirabo. Kati okwalula Eh. bategeera batya nti kati yono ono waawano wa kika ekyo? Maama yaterekanga, nze nange wano eno abaana Anti bange. bwe keetoloola kalina gwe kasongamu. Nedda, bakakutte, maama we yamanyanga omwana oyo nanyini kaliraako yaani. Ekyokulabirako, nze abaana bange akaavaako kano nga manya nti ono Ssanyu, nenkawandiikako nenkateeka mwenkatereka mu bbaasa yako, nenkatereka nti ono Timothy, nikawandiikako, ah, okirengera ndo we bansabira obuliro obwo, obuliro obwo nti kwalula abaana mu famire zaabwe, eh? Sya, Otwala omanya nti kati butwazi. baalula Timothy, saawa eno baalula Ssanyu, kirengera ndooza, yes. So bwe Kyembuuza byabanga mu ekyo. akaliro ako bwe kagaaniranga mu kibbo wansi ng'olwo maama giwunye, nga giwunye, emiggo giwunya. Omukyala ne bamukuba emiggo ne batandika omuga, "Twala omwana ewa kitaawe gye wamuzaala." Kano kaganye, omwana si wa muki, si wa omwana ng'ayinza n'okuzirika. By the way, Nga tekayinza ovanga ku buwangwa. balimba. Ah, ah. Guli gwabanga mukolo gwakwalula baana nga n'obulira bumanya ennaku yaabwo. Bwe kakka ne katavaayo, oyo mwana Oyo si mwana si wa wano. wawaka, ng'ayinza n'okuzirika bwe bamulese mu lumbe olwo, ng'ayinza n'okuzirika bamutwala nga biwala ttaka. Bwe kakka n'ayambuka ne keetooloola ng'endulu ng'evuga, Ng'era oyo wa ya wano. Oyo wa wano, era maama nga bamutendereza nnyo, webale kuma bwesigwa. Okwo nno kwe kwali ng'okwalula abaana edda mu mikolo egifaananako bwe gityo. Abalala bataabeeranga nnyo na gundi ezo, nga taata oluzaala omwana babaalulanga mu ngeri efaananako bweti, nga taata akwata batuuni ye ey'obwami ng'agikuba omwana oyo mu mutwe. Bw'aba si wawaka azirika n'agwa walira. Batuuni ey'obwami mukitegedde, batwongere okubalambululira. Kino nkigambye. Soboleke. Nze kino Omwana bakola batya nga bakamuzaala? Anga omwana avumbyevumby. Nga mu bbanga ki? Myezi 6 awo. Omwana eze myezi Lwaki 6. Lwaki tebalindanga mwana kukula? Eh, Ayinza ayinza okukanula amaaso neyetegereza batuuni ya kitaawe. N'agamba taata yalibanga. Aha. So nga bakikola nga omwana tanategeera nnyo, kirengera. Akola atya? So Taata ajjayo batuuni. Maama azadde omwana, gwe taata ali eyo, bw'oba oyagala okakasa nti omwana wuwo, Kwata batuuni yo, making sure nti omwana yeebase. Bo abaana bakakati balaba teba yeebase. Gikube mu mutwe ba papa. Eno mukawompo. Mukawomba muno wano wenyini mu mutwe omwana Aha, oyo nga kakosa. wuwo. Ate amagere ga nkoko gatta omwana bwago. So ogikwata bwoti, guno gwe mutwe nogi Mu mutwe. Mpola mpola, oba omanyi twagala tuwe. Gwe wennyini toyagala kwekosa. Bale, Jjukira, batuuni eyo eri sensitive. Kati naawe okubisa amaanyi agali ki reasonable. Aha, mu mutwe. So nkomina ebintu si byakusekera muzeezo. Batuuni Okay, ezaali ezedda nkambere serious. nga bw'ogikola bwoppa n'ogikuba omwana mu mutwe, ng'omwana bw'aba wuwo talina kimutuukako. Bw'aba si wuwo, omwana omulaba yeesika mpaka Ku ssaawa yennyini nyini. Abamu n'okufa bafa. Olwokuba kusaa nyini nyini atandikirawo N'okufa okwesika. bafa. Naye okukaaba, asobola okukaaba nga alumiziddwa, naye teyesika. Batuuni taluma mwana waayo. Nawe wennyini wotuukira Magere ga nkoko tegatta tegatta mwana waagwo. Bw'okuba asigala yeebase. Yeebase. Naye bw'ogikuba Bw'aba azuukuse, era aba asobola ozuukuka, naye era oba ogizizaayo. Batuuni si yakugira nti ekyuka nga tureera. Giraba mwana w'emyaka omwezi 6 ayinza kyaba alaba oyo. Tamanya kimukubiddwa, ayinza okuba wamuka mutulo. Naye teruma, kubanga wemulumira natuuka okukaaba nga emulumye, kitegeeza naawe agikubisizza ekoze ki? Naawe oba Ekulumye. owuliddemu. So Kati tumaleyo bulungi akantu ako. So omwana bwe yayimuka, bw'eba nga si wuwo, Ng'omwana ng'omutukubye batuuni mu mutwe, ng'omwana si wuwo, ng'omwana azirika. Abaana bazirikanga n'agwa eri n'asansabaga. Abamu n'okufa baafanga. Ee, baafanga, naye olwokuba emikolo egyo gyakolebwanga mu Kati nyumba, abaana ekyo bo kyo omanyi owanyumidde nnyo awo. Kati ekyo kyo okikola maama wa mwana taliiwo, alina Ne obbanga waba waali, ne mwaba taliiwo, omwana oyo aba wammwe mu nju. Enamubaza nga tali, wayinza okugamba tomwesiga, ate era nga ddala ogenda okikola era oba tomwesiga. Era naawe oba olimu akakunkuna. Owa, naye nedda, kangezeeko nokebera enjala, engalo, si bigere, oga kanjeyo batuuni ye kamala byonna, ng'era batuuni mu biseera ebyo yabeeranga kamala Ekyo bwe byonna. kitakola nga balinda okwalula eri. Balinda okwalula. Naye era abakyala abagezigezi ebiseera ebyo mu nazzi kuno nga bamanya nti omwana si wa mu nnyumba omwo, akola kyonna ekisoboka okulaba nga omwana amutwala ewaabwe. Naye nga muzaalidde Oba bwe owali. wabanga abo emikolo egya famire ng'amanya ejja kubaayo okwalula. Waakiri takyala. Ng'akyala ng'alwala N'omwana. omusujja, senyiga amukwata, Ayinza COVID, nogawo yo sinasemberera. tomutwala, tomutwala. Ah, naye musajja mukulu ng'omugambo oti aba tamaze okukigwa. Nze nalabako omusajja eyafa, abaana ajjukira baba basiba obwayi obubaawula ku bakungubazi aba bulijjo. Eh, nga Eh, omwami yafudde. Mukyala n'agamba oyo temumusiba. Oyo temumusiba, ne bitandika omukayira awo nti naye oyo temumusiba, ge mazima. Kubanga kiyinza oseesa abantu bonna aba famire. Eh, bwe bamusiba nga si waawo, obuzibu buyinza okujja. Buyinza okujja mu famire. Ye kati ayo aba akyatya, aba akyatya ki? Ah, Kozi aba kati ekyonoona DNA zaffe ez'obuwangwa era bwe bufere. Olwaleero omuzigo omuganda ogwayalulanga abaana, ogwasigibwanga, ogwali konko. Ogwali konko, kati gwa menvu. Tokyasanga muzigo gutaliimu menvu. Okirengera, teguba tegukyasobola kwalula. Gulina bba guli gwennyini. Kati obutiko obwalinga obuganda obukuule Kati olwo ne bwe basimba bulime obusimbi, kati ne balima babulima. bulime buno obutiko bubaala bwalimiddwa nadizi, ogenda bujjawa? Kirengera, kati DNA ne ziba nga zezisalawo ezo Ezikaluba. ez'ekizungu. Naye kyenyinza okutegeeza abazadde bannange, naddala abaami, ebintu bino, bannaffe bano ababikola Amalwaliro babakulu ba laboratories abavunaanyizibwa ku kukebera DNA endagamuntu ezo bandituuzizza nga abantu bano ne bamala bakansolinga. Olwaleero DNA si kyekintu kye bakebera leero n'otuula wano katebe n'olinda results, teringa siriimu si musujja nti zo results ziddirawo. So abantu abo ne baba beereese, mumale batuuza bakansolinga, abeerewo nga tali 100% nti omwana ajja kudda nga wange oba 100% nga tajja, abeere ku 50-50. Yes. Negative or positive. Yes. Era bagambe nti wetumala obbajjako omusaayi ogwo gwe n'omwana alimu ayogerwako nti ye ddayo eka meditatinge, gendako mu bivulu, gendako mu banno, gendako ofune ebikubuzaabuza, oleme kubeera ku pressure. Abantu bakutuse, abantu bafudde pressure. Waliwo omwami ali omukono amwerabidde erinnya gwe bakebera sola ebukedde yagizannya, yali munene bwati ne kati kati yenna aweddewo, alinganga owa sukaali. Yes, omwana omu gw'alina mu bulamu yayinza okuzuula nga siki siwe oba sikyo mukiveeko. Bannange, Sonko oli wano, oyinza okuba toli mwana wa taatawo, naye nga taata akubedde, akukuzizza, akuweeredde maama taata sira. Lwaki kigenda ku mwana gwojje wala wuyo omusajja mukulu ogenda otandika omukebeza? Muleke. Bannange, abamu tukulidde nga n'abatukuziza si misaayi gyaffe. Naye nga togwa omutuufu gyeguli. Gyeguli. Bakefa Sempangi bakuziza abaana bangi abasuule ku kkubo, kirengera. Omwami yegwe batakefa Sempangi oba yafa? Yafa, yafa, foundation ye yasigala. Ne bandaga eri ku Katosi Road. Kitegeera, naffe twefuuleko abantu abo, naddala ng'olinawo ku katooke. Ate oba olaba anakuza Mungu yali kusasula. Yes. So gwe ogiwagira togiwagira? Olwaleero ebyenfuna gye bigenze byekanama, nandigiwagidde era ngiwagira. Omwana yennyini bambi yandibadde yeetaaga okumanya obuzaale bwe, obuvo n'obuddo bwe. Oba omukoze kibi nnyo nnyo omwana omukuza nga tamanyi wuki gyasibuka waabwe, tategedde baluganda. Oba omukotogedde nnyo, era ekyo ekibi kijja kukaabirira, kikaabire n'abazzukulu bo. So mulage eyo. Then ekyo bwe kiggwa, omwana abanze otegeera omusaayi gwe omutuufu. Kati ate kati njagala kwogera n'abo abazadde baabwe. Omwana mwanirize, mwana mwanirize n'emikono emeka ebiri. Oba bamuleese musajja wa birevu alina n'abazzukulu, mwanirize nga bwakoze ki nga bamuleese. Naawe taata gye bamugje, ate tofuuka kabizi ka bitanga. Omwana oyo si ye yeezaala, talina musango. Ndabye ku vidiyo nga bwe bamala ova ku DNA najja n'amukwata n'amukanyuga eweeru w'ekikomera n'amusuula eyo n'ayeggunda ku ttaka, amusambye, amumye ebyokulya, amukwesa kirengera, taata n'atabuka. Mwogere ng'abazadde, ensobi zibeerawo, musonyiwagane. Bwe muba mukyasobola okugenda mu maaso, muzaale abaana abalala. Bwe muba temukyasobola kugenda mu maaso, omwana ono aleme kubeera kyaki kyakulwanyisa. Naye maama boolugudde mbagenda okukebera abaana ku baana abana, ababiri si bataata oyo, ate nga yebasinga omutawa. Naye kino ate nkikubuulira, n'abo bennyini aba labs gye tutwala abantu baffe bakebera DNA, nabo twatandise obbasako question mark. Bayinza obba nabo bataata bwe si be babazaala. Naddala bannange abalaba amawulire, abatera osoma amawulire, mwegendereze. Balina gundi laboratories ze bashortlistinze nga zo, yes, results z'abantu ezikomawo zaawudde amaka, naye nga bambi zandibadde entuufu. Kyembadde ngenda okubuuza nti ebiba byonna tebiyinza kukola nsobi. Gyeziri. Oba abantu abamu okugulirira. Nalaba omukyala balina omwana waabwe omu, baali bagenda bweru kufuna butuuze, ne bakebera wano mu labs ezo satu eza Uganda wano, zonna nga ziraga omwana ali negative, si wa musajja oyo. Naye ng'omukyala agamba, nze sibeerangako na mwana musajja mulala yenna mu bulamu bwange kuva lwe nakufuna ono Ne omwana balinnya ne wo. bagenda. Ne bagenda e Nairobi, nekomawo ng'eri positive. Nabagenda ne ku laboratory endala era mu Nairobi ng'eri positive, omwana wa musajja oyo. Abafere So, batandise dde. Bitandise otweke okukola Anti ki Uganda bwe amaka kiba gaawukana ng'oluusi results ezafuluma si ki si ntuufu. So nenkuba omulanga eri bannaffe abakulira ebyuma ebyo, laboratories ezo ez'enjawulo, mutusaasire. Bw'oba omanyi laabu yo teri tekwatagana na mulembe, tokkiriza abantu kukolerawo DNA. Abantu baffe Akasente beetemye. Kazze nalya mitwalo gali ameka? Saataano. No, kati tusaba kale amateeka agakwasisa oba agafuga laboratories ezo gakebere abatalina gundi gundi zikebera nnungi, baba disqualifying, babajjeko license, basigale kukebera malaria. Balina okujjako license, olowooza si zaabwe bo bennyini bazejjeko. Batabudde amaka, abantu baffe bafudde. Nze kubuli omukwano gwaffe wano, mwami Abitex abeera wano Bulindo, abaana Atali oli 10. ow'ekikofiira? Mwami Abitex ow'ekikofiira, omutegesi w'ebivulu. Abitex ow'ekikofiira? Ow'ekikofiira. Yakoze atya? Omutegesi w'ebivulu, abaana be 10 bayabatutte, bavubuka nno bakulu n'abawala. Ye, gwe emboozi 10. gasaagirabye. Tebabaddemu mawulire. Obeera Bulindo. Abaana 10 yabakute n'abatwala ne babakebera, kwakomyewo ogu. Abitex, manya kati tugende mpola mpola. Abitex asula bulijjo mu kira muno? Asula Bulindo. Bulindo. Ku Mother Care. Ekikuba ekikkirira ku kuuzi. Eh? Awo wakkirira, amaka ge gali awo. Mwe Bulindo, ssebo. Ayina famire enamba omuli omukyala oba abakyala? Akyala. Ayina abaana be yakwata 10. Abitex. Abitex. Abe Musinguzi, mutegesi w'ebivulu, yategekanga enkuuka, yategesa ekivulu kya Alien Skin. Ye yatwala abaana be 10 ku byuma bya DNA. Yakomezaawo ogu nga yewuwe. Ekyennaku nga n'owuwe gwe ekyuma gwe kimuwadde zolo. Ndagire, ndagire. Nkubuulire. Ndi betwogera. Zolo. Bana, tulina omukyalo ono Ndagire, abadde kansala, era gwabadde kansala wa Abitex. Yesebo. Wasula. Yesebo, ebisanja 3, emyaka ebisanja kumi 3. n'etaano. Ekitegeeza obadde ng'omulaba ng'abeera mu area. Omuvubuka oyo bambi amufaanana, amufaanana nnyo nnyo nnyo. Abitex story nga teyatambudde mawulire. Owange, abantu abamu balina sente zaabwe. Tebatambuddeko mu mawulire. Byatambudde. Mu mawulire? Ne ku Facebook, yes, byatambudde. Abitex atuta abaana 10. 10, yakonyezaawo omu. Nga yewuwe. Yewuwe. Ng'ate ate gwe bamuwadde ebyuma, gwe bimuwadde ye zolo zolo oba omwana. Yabazaala mukyalo, mubazaala bakyala. Bakyala banjawulo. Bakyala banjawulo. Naye ndowooza bwe yagenda nga okuba ebivulu, otegeka ebivulu, ngeno bakayanda kyebeekola kirengera, ndowooza byasindika nga otwala obuyambi eka. Bino wagafunye otya gano amawulire? Nze, Wagafunye otya bino? Wano ssebo ndi ono Sonde, ye nsalosalo ya Kira municipality ne Mukono. Amawulire ngafuna mangu, ate yadde ndi wano Sonde, naye ebiseera byange Ebisinga ebyeddembe ebungi bimalira nnyo mu Kira. Kuba gwera abadde kansala Aha, waawo. mbimalira nnyo mu Kira. Zakolebwa ddi byeni eza Abitex? Ziringa weeks ziweze 2 oba 3. Okuva result season Bwe ezafuluma. zadda ya. Kati oba ava ku kyagambye nti kangende nkole edi webyatabuza, nagana naye kangende. Ndowooza era baba babiwulira, naye nga bakyakuuma erinnya, nkuuma erinnya, ebitiibwa. Naye otuuka essaawa n'ogamba ebyange tebijja kugenda mikono gitali gyabyo, tugende. Ate jjukira eri mu laboratories bakugamba omwana kasita aweza emyaka 18 ne nnyina ne bw'atagirako. Okuleka ng'ali wansi wa myaka 18, Maama wamutwalirako. nyina waalina okugenderako, ye alina okugenderako tteeka. Owaaba yafa, olina okugenda ne death certificate ya nnyina. Mazima ddala, we yamaze bakebera bamita bamuwa results ku 10 ng'ayinako. Omwana ogu. Yabadde etya? Awo si kuba saabaddeyo. Naye gwe amawulire wagafunye otya okuva mu nsonda zino n'okakasa ne bino by'otugamba? Kati kino nkikugamba, abantu bakyanneesiga. Ate lwaki banneesiga? Nti bambi bwe nava mu kifo ekyo, eyakiddamu naye yalinga minisita wa kisiikirize, tali nnyo mu bantu. Akola mirimu gye. Ate bambi byagenda ne bijja nga obusente kati obuli obutini nnyo, abantu tebakyalina interest mu kukiika na kunoonyereza bizibu bya biruma bannakitundu bye bakiikirira. Kati abantu ne basiga nga beeyambisa nze eyakola ki, eyava mu kifo ekyo. So amawulire ago ngafuna, yes, mu bwangu ddala, nga n'akiikayo essaawa zino tannagafuna. Mapya gyendi mu matu Nga n'omwana gwe bamuwadde Waliwo zolo. abasolo ezagazanyeeko. Simanyi, naye nga gafulumye ku social media, Facebook, WhatsApp, gafuluma gafuluma. Nyinza n'okukanoonya nenkakuwa. So omwana oyo guba amufaanana. Oyo Era ye ye gwe yakomezawo nga muwe oyo zolo. Omwana oyo wenakolera bizinensi ebulindo, nga muwagizi wa Arsenal, ng'olunaku lweneebayo omupiira ajja n'enkofiira ye, era nga kiteewola bw'agiteekako N'atuula. N'ebitabo bye oba akasawo buno bugundi laptop bags, nga akambadde n'eccupa za soda nga 3 oba 4 mu ngalo Ajja nazo. ez'ebika ebyenjawulo, Fanta, Coke, Mirinda, Frooti, weebiti nga bonna N'atuula ku table ye abukwata. N'azisaako. N'anywako ate ku buli kumu n'anywako, na bw'akowawo n'abukwata bonna mu ngalo n'akasawo ke n'aweeka n'assako enkofiira n'atambula ekyalo n'akimalako. Oludda olw'eggulo nakkirira ewaabwe. Oyo ye yakomyewo nga yewuwe. Nga teyatutegeezezza, ate notuwa ku mawulire mukulu The Abitex. guy has a name to protect. Alabika yagambye bwekityo bwe kiba bwe kyajja. Bambi bamuwalabudde nnyo ku Facebook eri otegeka bivulu nga nene omukyala bamuteeka. Bamutegeka. Okirengera. Eri otegeka ebivulu naye obudde bwe bamutegeka. basula mu bidongo. Abo abamu ku bagagga naddala, ate abagagga bakyabazaalamu nnyo abaana. Baani abazaala mu boda Mwesulamu boda? nnyo nnyo nnyo, musulayo nnyo ogwa naggama n'ogamba ensawo y'amanda weeri, amatoke weegali tegengedde, ki ekitaliiwo ki yonnondoolako ki? Omukyala oyo aba yeetaaga ggwe, so mujja sanga ebizibu ebifaanaganako n'ebyo abaana. Yeetaaga batuno gimusekuze naye agiwulire. Aha. Nate gwogirekerera naye nagala kanfuneyo omusibusekulu nawe okitegeera oyidda n'omamirirawo balina obulamu. Ate ekirala abaami nabo n'abakyala nabo ngu basalira, naye ate sigubasalira nnyo n'abaami. Kankuwa eri amaka nga ye omwami akola gwakuzaala nga bw'aleeta, ate onookola kiwajja kufumbirwa. Mwami azaala ebweru. N'oleeta, ogenda okulaba nga kiki ennyo weggwe kyokuuma. Nogamba naye ka naye ka Kati lwe babejjuddeko naawe lwokola ki? Lwoleeta omwana wo wanjegula. Ate ogenda ofuluma ebweru nga biwooma nnyo okusinga ebyomu nnyumba. Oba oli anti eddembe bakuwa obudde, bakuwadde obudde, kati ono tabukuwa, anoonya ssente nga tebamutuma. Buli kimu kyetaagisa nekibeera balanced. Yes. Abaana abamudiddwako omukulu Abe Musinguzi babadde bali myaka ng'emeka? Bavubuka bakulu, bavubuka bakulu. Nkugambye nti basuka emyaka 18, n'abawala bakulu basuka 18. Ne kati oyo aba takyakosebwa nnyo, jjukira aba yeetakulira. Yes, aba akyalina ebbanja ery'okubuuza maama we, ddala mami nzaalibwawa? Ndagaayo. Abakyala abasinga baba babimanyi. Baba babimanyi. Era ng'akimanyi nti olwo waliyo enkuuka, ennaku z'omwezi bwezi, Ssaabasajja Kabaka lwe yabasimbula bw'ati. Kati gwe bw'otunuulira ono omwami Samuna, omukyala ajjukira ne lwe yajja Enamugongo mu kijuga ky'abajulizi okukola ki? Okulamaga, naye ne bamulamaga, yafuuka mujulizi. Ne omukyala bamuyoyota Namugongo omukyala. Ne bamulamaga. Oyo omwana n'ajjamu. Yagenda ku musawo omuganda okuwerekera bba. Yali awerekedde bba, akyogera bu nali mperekedde mwami kufuna Mwami Samuna. Mwami Samuna Kasawuli Saalongo. So omusawo ndowooza n'amugamba nti eddagala erinakuwa obugaga lirina kuteekebwa mu mukyala. Ate ndowooza omusawo ng'alina diisa ku batuuni yekola obulungi, oyo omwana naye yingira n'agenda obulungi omukyala. Aha. So ebintu ng'ebyo tubisanze mu families. Naye nze mbagamba era tukuume obukakkamu. Bwe bikomawo nga bwe bityo, tukuume ki? Obukakkamu. Obukakkamu. Eno ensi tekungulwa. Oba okyagobaganya omwana ono gwokebeza nga siwo, ng'oluusi naawe gye wakulira si wammwe. Kyembale ngenda okugamba, twabaddeko musheemu abavubuka ne boogera bano ba Madrata Kiko ne bagamba nga tonnabatwala mwana gw'olina waka ku DNA, bw'oba osobola kiwali badde okola, sooka otwale taata wa mukyala wo ku DNA. Oyinza obba ente wazigaba wakyamu. Taata wa mukyala wo. Bali bamukuwa ente, oyinza obba nga wazigaba bukyamu, wazigabya taata omukyamu. Oba obudde bukyali nga zikyaliyo, mugende muzigye, mugende mukole DNA ola muzitwale ewalala. Nabo wali omuvuka gwe nabadde naye n'agamba nti DNA ye mu kulaba okukwe mu ntegeera ye yabadde agamba nti before kola DNA ku taata n'omwana, soke mukole ku DNA ku maama n'omwana. Maama nakyo kiwe gyekiri. Abakyala bazadde mu malwaliro ag'enjawulo ne babawa abaana abatali baabwe. Bambi. Kati oyinza okudda ku mukyala naye nga bwe yazaalira wali omwana, yagenda n'omwana tali wuwe. Ate awo nkizaayo ku malwaliro. Amalwaliro bannange, yessaawa bateekemu cameras. Bateekemu cameras naddala mu labour ward. Nti ate obuzibu banaziteekamu ate ng'obutambi bufuluma Ate obwabakazi nga bazaala bali bati, kati obutambi bufuluma. Okwekengera ebyo waakiri bakulaga nabaana, nabaana wemala ekomawo, omuzaala n'akomawo. Naye okuwa omwana n'akula nga si ewuwo, n'akuyonka nga si ewuwo, kiruma nnyo. So zijja kutaasataasaako. Yes, ekyokubiri, gavumenti yennyini etuteerewo obusobozi nti n'omufuna mpola asobola okukebeza omwana we oba lwazaaliddwa. Eh, olwo Yes. omuzadde lwennyini. Eteeke DNA muki malwaliro gaazo. At Bakebera least- omwana ne maama, omwana ne ng'abawulira taata. nga beesobola, basobola okugenda mu private ne bakeberera eyo. Oba ono ateesobola, omufuna mpola ng'agenda e Kawempe n'azaala omwana we nadda nga DNA naye ekoze eki? Ekebereddwa, okwewala emitawaana Bakebere egiddirira. maama n'omwana, bakase nti bamwadde omwana tali Eh, yeye, bamale awo bakeze omwami omwana ne taata. Taata amanyi nti si wange, abaleke mu ddwaliro yeyongereyo. Eh, era ekiba kiŋŋenzeko tekiba kinene nnyo, kubanga olubuto terulya. Okay, nga maama alya olubuto ne lukula. Naye ate naawe oba omwemiisa, omwepiica, mwenna mugwa draw. Kati omwana ono bwakeberwa DNA nga yakazaalibwa, taata aba tannamusaamu sente nyonyi yezo ze zisinga obbaka yanya ezo nempeerera, nenyambaza, nendiisa nga ndiisa za njegula kirengera ndo. Naye eba DNA ekomeddewo mu ddwaliro wano ng'omwana azaalibwa, Baawukanira kiyambako. awo. Prevention is better than cure. Banna, ebigambo bingi ebya DNA, naye tusaasira bonna DNA bejjeeko abantu Beekosezza. baabwe. Allahu Akbar. DNA bejjeeko Oba abantu. tukyuseemu tugambe nti abakyala abafumbo obeera onaayenda oba at least genda ne kalimpitawa kazannyewo. Abantu bangi era bagenze nazo. Ne batuuka Ezimu ne nezaabika, biwooma. Ezimu nezaabika, ezimu bwe ziba tezaabise ne bagikozesa naye ne bagikozesa mu bukyamu. Naye Abamu ng'ezaabika, mbuli ababyogera nti tezaabika, wali obaddeko n'omuntu neyabika? Nze nze, naye ng'abantu bangi batuwa obujulizi nti Kale tugenze walaba mu twambadde firimu, obuntu bibadde- obwo, tugenda omaliriza akazannyo ng'efuuse sikaati. Nga kafuuse sikaati. Kondomu ng'efuuse sikaati. Efuuse sikaati. Kondomu Nga ngisigaza ku kiwato. Ngumu nnyo nnyo. Abamu ennyambala. Ennyambala. Esigadde mu kiwato eno waggulu Eno waggulu, aha. Ng'eri wansi sikaati. Ng'efuuse party dress ebe. Efuuse party dress egyogobera bugoberezi bweti. Abamu ekirala, abamu tebeetegeka bulungi. Friction n'egyabya. Eh, naye yeetaaga ngo tugenze ku bannabukalu. Aha. Ne, ne, friction negikwata bweti. Friction negikwata. Negikwata oba negiyuza. Negiyeyulika, mukulu n'asigala mu sikaati, gwe mulowooza mwambadde. Kumbe mukunamye. Otoka n'owulira nga obuwomerezi bwongedde butabuse. Osaaga ne duniya. So, ekyo nakyo ne kibeera awo. Abalala, time etuuka n'agamba, ankakooye, abamu bamanyi okwekwasa abaami. Mbuuze kajja kundeeta akawato. Kajja mweta akawato kati. Mbweno gye musibira ereeta akawato. Ebyekwaso Eno agujja sibira bweti. Bw'ojja muleeta akawato. Ejja muleeta akawato. Ne mwekanga mukomye ku Mu luutu ya ddakiika ezo kubiri. entonotono. Nga mukomye ku luutu ya kubiri, Ne oba mugiggyako. eyokusatu neekola ki? Ne mugiggyako. Nevaako. Nze ŋŋamba omukyala bw'oba owulira Abamu ebookya, tekyebeereka. simanyi ekyo kyejja kundeeta Balalu. infection, simanyi biki n'ebirala. Bingi. So ŋŋamba omukyala bw'oba owulira nga it is a must ng'oyagala kwenda, ng'oli mukyala mufumbo naye ng'owulira gwe etteeka olina okwendako, mala kuwaka. Mala Mala kuwaka, lubuto. eh. Ate nga bagamba bw'ofuna obuto simanyi baana oyinza osobya omwana, simanyi biyinza kuba Obusobe, obusobe babuwonya, kyokka ate DNA tevumulwa. Eddagala ly'omwana asobye gye riri. So omukyala ayagala okwenda ng'owulira kigaanye. Ng'owulira gwe olina okwendako, mala kuwaka, making sure nti omaze kuwaka, bakuyita kufuna lubuto, mala Kufuna kufuna lubuto. ente yewaka. Ensolo yewa kufuna lubuto. Mala kufuna lubuto, Okakase olyoke nti ogende mweruli omanye balukedde nti mweruli. lwagundi ndufunye mu maka gano, olyoke ogenda okola ki? Ogenda otandika Oyende. emirimu emirala. Bw'oba gwe owulira okwenda, bw'oba toyenzeeko tokula. Then oba sure nti omulala tayinza kwongerako. Kirengera. Amagezi babadde gabuwa wali awo lyakalala. Si nnyo, ndowooza tugira tukomaawo for today, ekyo Ono kigira ndine kimala. Mumbejja Ndagira yaliko minisita Wa finance, Kira municipality. Nate yaliko minisita wa health. Health and education. Health, yeah. 2011, So obukodyo 2016. obutuwa nga liko minisita w'ebyobulamu tetuyinza kubugaana. Anti amalwaliro ogagendangamu era gyosanga enkayana ezo, bazze okukebera omwana, LC kweri, poliisi kweri. Baze Taata ayogera bingi. Omwana DNA. So amagezi ngaago ojjamu agamu agakuyamba. Nga kyekimu era waliwo oli kye yali alowoozaako n'agamba nti abaana abato kuba twasomanga mu ssomero abstain from sex, what and others, nolaba nga omwana alina waatuuse ali myaka nga 15, naye nga ebintu abitegera nosinga abantu abakulu, nga amagezi genda omuwa galina kuba gamu kumuyigiriza ngeri gye bakozesamu kondomu. Condom, kituufu. Oyo ifuna nti agenda funa obulwadde, Yogera afune naye. n'olubuto, oba okitegeera? Yogera naye okusinga omugaa nti abstain kuki. Naye nga takyasobola ku abstaininga, Ah, ah. ng'amala dde owulira obuwoomu bwa Eyaliddeko yesinga okukutula. Abamu bagamba eriddeko yetakutula, naye Ah, yesinga okukutula. webituuka mu bantu eriddeko eba yagaliddemu owulire Yesinga obuwoomeremu. okukutula. Okay, kale tuyinza obutosika olunaku olwaleero program bwetyo bwebali. Twagadde nnyo okwonzikira ndowooza ku bintu bya DNA, okukebeza abantu omusayi ebiri bitya, naye nyumiddwa nnyo engeri abasajja Abaganda bwe bakozesanga eno okulaba nga bakebera DNA zino. Eya batuuni. Batuuni eyo. Mu mutwe kapa. Ne kali akeetooloola mazima ddala, naye nga sayensi oyo yali waddala. Ye yali waddala era nga akuuma ekyama. Yalikuumanga ekyama nga bikoma eyo. Bw'oba omwana si wa munju, maama bakugoberawo, eyo famire yeba ekitegedde mu nju omwo, ng'okwata omwana n'omutwala ewaabwe. Kitegeera. Nange njagala kusaasira abazadde bonna, buli omu gy'ali nga DNA ekosezza famire. Mbasabira Mukama abagumye. Kyokka kyenyinza obbaga, Mukama abagumye, naye era temulowooza nti yenkomerero y'ensi. Obulamu butambule, mugende mu maaso. Omwana oyo ayinza okufuuka ekyomugaso mu ggwanga gwe mwesamba. Waliwo omusajja omupolitician yakebeza omwana, kyala yamumuwanga. Yes, omuntu agenda okugamba tugende mu DNA, manya waliwo akazannyo akazannyibwa. Ekitegeera. So ne bambi yatuuka omukyala n'atandika okukola effujjo ku maka g'omukulu oyo, fujjo fujjo, omwana nja muleeta ku gate, byakoze bitya, paka omusajja bwe yagamba bwe kiba kyamaka nkibotole tugende ku DNA. N'agamba Ng'omwana omukyala yali akuze. amutisatisa oleeta omwana. Naga tugende kakase ddala oba wange. Agenze bannamawulire bagenda omukebera nga ng'omwana akuze amanyi eddadi we, bagenda omukebera ng'omwana si we, muvubuka mukulu, myaka 15. Naye mugamba nti omwana kasigale nga mpita daddy, nga muyita mwana, ne bwe yeetaaga kinja kimuweerezanga, naye mwana Namuleeta ku gate. Nja muwanga ng'omwana paka bw'aligamba nti Okay, kale tukoze ne Angel Marina no kamera, tubadde n'omumbejja Ndagire wano. Kansala, yali kansala ekiraawo, yaliko wa finance, yaliko wa health and education, health and education. Kati nekolera jange. E, kati ali wantu onaga nekolera jange, abantu bakitwala mu ngeri ndala. Yasifuka business woman, nina bye banekolera jange. Naye era woba olina kuwabula kwoyagala mu byobukulembeze, nkuyamba. Senior kansala. Yes. Yeah. Nebuuzaako, siri selfish. Sobola okujja ne tugabanira wamu kulw'enkulaakulana y'ekitundu kyaffe n'abantu baakyo. N'ebirala ndabenga ebyobuwangwa era babiyita byabuwangwa. Ennono. Ennono ng'egyoleesemu edyeni eyo. Kyemanyi abantu baffe bajja ginyumirwa. Ennono engeri gy'oginyonnyoddemu, engeri gye bakeberamu. Eya batuuni yo tebagifera. Naye ney'omuzigo omuganda n'akalira. Omuzigo gwafuuka menvu. So beekwata amagezi go, buli musajja alina omwana nga tatanasuuka bbanga ki? Kulaba nnyo. Omwana tanata kubanga asobola okulaba. Mugere nga omugera yeebase. Ogikube mu mutwe. Olabe ki ekinaddako. Kasita omwana akola atya? Munne bazirika. Bazirika. Evanga ku buwangwa. Bazirika n'agwa wali n'asansabaga. Tewali birala kirala kikolebwako nti obasooka okolebwa otya ofa naye akadagala bweka tewali. Bamaama abo ndowooza era balinoonyanoonya n'anoonya byasanze bombo omwetanga olweza. Agamba gwe nga taata ng'onaakikola ekyo, wali kirala kyonna kyonna ky'okola just ekyo kyokka. Nedda. Ate oba otyaki omwana omanyi wuwo naye oyagala kuprovinga ddala wange. Ddala nze amuzaala anti ye DNA. Nga nno batula batuuni mu mutwe ng'ogizzaayo. Mwana atandika kubuuka kuseka. Abamu baguyita omuggo gwa Musa. Western Magic detergent. N'omusajja ekikwafi eswanga singa gye yakola. Ate abaana bakulu. Agenda zuka abaana bakulu myaka 15 n'okudda waggulu. Oyo ogimukubye otya? Atakubye endu taata atewuuna ayagala kunkola bw'ati. Poliisi ate yeetaakiriza. Omwana adduka akuwaayiza busiiyaza, ayagala kunsiiyaga taata kirenge. So yakola bulungi batwale mu kizungu ne babakebera naye musaasidde. Ata naye omusajja naye abongereyo ke Nairobi tamala gakkiriza. Nange era kye mugamba. Asooka abongere. Baana 10 noba ng'omwenda si gugwa. Ate nga n'owozolo gubakuwadde. Nedda baba. Kibonerezo ky'amaanyi. Sooka at least Aye obeeramu n'owozolo naye ng'ate abalala balamu. Naye abalamu bonna wuwe. So tumusaasira nnyo, tubasaasira bambi, Mukama abagumye. Naye era abakyalina ku kasente temukoma ku DNA egikolera wamu. Mweyongereyo ku ndala. Results nnyingi ezikomyewo ne zoonoona amaka zitabudde famire naye ng'ate si ntuufu. Beeyongereyoko bakole ku ndala. Kale nyongera okujjukiza aba Betty's Touch and Beauty Studio abasangibwa e Buloba ku nsonga y'okunyirira, kutimba ku mukolo, kustayiringa nviiri, kupangisa gomesi, ebyokunyirira byonna. Betty's Touch and Beauty Studio abasangibwa e Buloba ku luguudo oluyitamu oludda Ensangi mu Squeeze Back gy'olaba okuli ebya make-up ye Betty. Akoma mu ggwanga lyaffe erya Uganda tukola airport pickups, tukuvuga okuva ku kisaawe Entebbe ne tukuleeta paka ewammwe waka ku mulyango. Bookinga ng'obudde bukyali. Suplex Gym abasangibwa e Bweyogerere, bw'oba oyambukawo mu Kavule ekirinnya Bweyogerere ku luguudo olugenda e Bukasa opposite Infano kalina eryawo esemba waggulu Suplex Gym. Ne lunaku olw'omukaaga tuba ne boot camp, kusala mubiri, okukuba ebikonde, body building, bwebi tebifaanaganako ng'ebyo. Gym erina buli kimu kyonna, tuukawo ate obeere nga oyambibwa. Nze Sonko Muhammad konze ne Angel Marina wano ku kamera, tujja kuba ntukomawo mulundi omulala n'omumbejja ndage tube nga tuwayamu ensonga endala ez'enjawulo. Anakyatese oba wabula comment section weeri awo ne namba y'essimu eri otukoonako ntulaba ki ekigenda mu maaso. Obeere bulungi. Naye buli lwa mukaaga wabaawo boot camp, so abantu abali around Bweyogerere, Kireka, kumpi ne Namboole, abantu abasula e Bukasa, Nammanve, Kirinnya, Kireku, awo nawo n'okwetooloola awo buli lwa mukaaga wabaawo boot camp. Ojja obaako akasente katintini nkosasula ekyalina ku promotion right now, nojja n'okola omubiri okuva ku makya ssaawa 12 buli lwa mukaaga. Bw'ojja n'ojoyininga wano ojja kubanga olaba ekinaaba kitambula nga kigenda mu maaso, osale omubiri obeere fit, obeere ng'oli wa mulembe nnyo nnyini ddala. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune, ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 0 7 0 67 7 94 729 oba noti 78 29 52 155.